Awzi Peter Mayiga bingi byatosizza ku Buganda wamu n'engombo zazze agunjawo. Kati we twogerera awezezza emyaka 11 bweddu bukyanga Ssaabasajja Kabaka asiima n'amukwasa ddamula okumulamulirako Obuganda. Mu mboozi eyakafubo gy'abaddemu n'omusasi waffe ono amutegeezezza nti emyaka 11 gy'amaze ng'akutte ddamula agyenyumirizaamu. Charles Peter Mayiga. Mu mwaka gwa 2013 ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu sigwa kwerabirwana nadira mbazi kuba namugera kakeeto abeddira ekika ky'omutima omuyanja anti bwali bweruti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri n'asiima n'alonda munnamateeka Charles Peter Mayiga ku bwakatikkiro bwa Buganda n'amukwasa ddamula amulamulireko Buganda. Katikkiro Mayiga mu nnyumba yo kirungi naye ekisinga obukulu ng'omusingi gwayo munywevu. We yakwasibwa ddamula nga Buganda bulimu okusoomoozebwa okw'amaanyi naddala ekizibu ky'ebbula ly'ensimbi ekyaliwo mu Bwakabaka bwa Buganda n'awookerawo obwavu eri ajjudde mu Buganda ekyaviirangako abantu ba Kabaka okwekubagiza okusika omugwa okwaliwo wakati w'Obwakabaka wamu ne gavumenti yawakati n'abambulawo omuliro yasaanyawo amasiro g'e Kasubi wamu n'okusoomoozebwa okulala kungi. Katikkiro Mayiga yajja n'enteekateeka ez'enjawulo ez'okuzza Buganda ku ntikko era ng'engombo y'okuzza Buganda ku ntikko Katikkiro gye yeyokera nnyo mu kusonda ettofaali eyayatikira ennyo mu Buganda wamu n'ebweru w'eggwanga. Kati emyaka 11 nga mukuumaddamula akutte ddamula nga bingi ebituukiddwako mu Buganda oluvannyuma lwa Katikkiro okulamulirako Kabaka wa Buganda nga si masonga ettaano eza Buganda. Katikkiro Mayiga zisizzaako nnyo essira wamu n'enkola ey'omulembe omuggya okuli okutereeza enzirukanya y'emirimu mu Bwakabaka egyali obubi ennyo nga buli muntu yafuuka kyetwala ekitaliwo kati. Mu mboozi yaffe eyakafubo ne Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ku myaka gine 11 nga akutte ddamula agamba nti Bwakabaka busenvuddeko nga wabula mu nzirukanya ye ey'emirimu agamba nti akola ekyo ky'alaba nti kye kituufu eri abantu ba Kabaka era ng'abantu ba Kabaka bangi abazze beggyamu enkola ey'okwekubagiza nga berwanako mu buli kimu awatali kwenyuma konna. Nyinza okugamba nti okujja mu Baganda okwekubagiza osanga simanyi osanga ebyafaayo biriraga nti kye kimu ku bintu ebisinga okuba eby'omuggundu Abaganda okulaba nti basobola okwirwanako ne bakola. Kati bw'otunula ebintu bye tukoze mu Bwakabaka abantu abatasolooza musolo mu bbanga lino naye ng'ekiva ku lwakuba nti abantu tufubye nnyo okubajjamu ebyokwekubagiza n'okwekwata n'okubeerawo buli kaseera bakutte ku matama. Abantu ba Kabaka okubeera obumu nakyo Katikkiro Mayiga kisizzaako nnyo essira nga kino kizze kyeyoleka maaso moogi okulabikako eri Obuganda ku mikolo egy'enjawulo awatali kusasula mu mawanga wamu ne mu ddiini ez'enjawulo. Bantu nze ndaba y'ensonga ereeta mpozi n'omupiira bw'oggyako omupiira nga bwe mbagambye nti omupiira Uganda bwebeesamba ennambooli nze ekintu ekirala kyendaba ekireeta abantu ne babeera bumu ye Kabaka mbaleese nimbaleetera Kabaka waabwe. Bwe tulaba wano emisinde teri atabeerawo oba wanzikiriza ki oba wa byabufuzi ki oba wa ggwanga ki bonna bonna babeera ki mugamba Kabaka kabonero kakugatta bantu kyeyolesa ennyondo zanga nnyina ddamula siyinza butakyenyumiririzaamu. Enteekateeka Obwakabaka zebuzze bubangawo mu myaka gine 11 nga Katikkiro akutte ddamula omwe y'okutumbula ekirime eky'emmwanyi mu nteekateeka y'Obwakabaka eyamwanyi terimba ereese akaseko ku bantu ba Kabaka mu masaza gonna okubeekoza ennyo okujja abantu mu bwavu. Omuntu wa bulijjo ngamba Katikkiro weebale tumanyi kibatukolera omuntu gwe simanyiko n'akamu ng'abantu bonna baliwo n'aleekaana nafuna ku ssente nalima emmwanyi na ku ssente abaana basoma weebale nnyonnyonnyo omuntu wa bulijjo simumanyi linnya simanyi si bano ab'ekitiibwa ababeera banneetoolodde oba abaami ba Kabaka kuba abaami ba Kabaka bambeera kumpi awo naye omuntu owa bulijjo gwe nsanze simanyi oba naddayo n'okumulaba ekyo kinsanyusa kubanga emmwanyi ezo nze sinze nze nzitunda sente eziva mu mwanyi sinze nzifuna naye bw'osanga omunaga nti abaana basoma weebale nnyo weebale abantu kati nno balowooza nnene bbeeyi erinnya nti nze nagibawadde ekyo si kituufu bafunye bufuyi mukisa nti emmwanyi erinnya ebbeeyi
ekitiibwa ky'Obwakabaka kirabiddwa nnyo nga kino kikize kyolekera n'obukulembeze obulala obw'ennono okuva ebweru w'eggwanga obw'amaanyi nga kino kize kyolekeramu mu kukyala kw'abakulembeze bano eri Ssaabasajja Kabaka okubaako bye beetaaga agamba ng'ebyenkulaakulana ku ntandikwa y'omwaka guno Ssaabaminisita okuva mu ggwanga lya Eswatini wamu n'ekibinja kye nga kw'otadde omulangira w'e Bungereza baakyala embuga era ne boogera ku ngeri y'ebyenkulaakulana naddala ebiyinza okuyamba abavubuka wano mu Buganda naddala ku nsonga z'emirimu. Buli omu ayigira ku munne, abo bonna bwe tubasisinkana tubaako bye tubayigako, nsuubira nabo balina bye batuyigako. Naye ng'enkolagana y'amaanyi, kitiibwa ndooza waliwo eyayogedde nti ekitiibwa ky'Obwakabaka kiri nnyo, omu ku mmwe yakyogedde. Ndooza obwo bumu ku bubonero, kubanga omulangira w'e Bungereza oyo muganda wa Kabaka oli afuga tamala gakyala era suubira nti kyayongera oku naffe okutu ensi netutegeera Obwakabaka bwa Buganda bwakamala emyaka 9 obw'e Bungereza myaka 12 batusingako emyaka 3 obwesige okuva eri Ssaabasajja Kabaka nga Katikkiro wamu ne kabineeti ye bassa mu nkola ebyo Kabaka by'abalagidde okukolera Obuganda obaoliawo byebimu Katikkiro ebimuwisizza ng'akutta eddamula. Kuba kati nze naagamba ntya nti Kabaka andese n'eddamula emyaka 11 eno y'ensonga. Ndowooza Ssaabasajja simanyi oba onoofuna omukisa n'omubuuza ekibuuzo ekyo asobole okukuwa ekyokuddamu. Naye ffe tukola obukozi emirimu gye tulowooza nti gigasa Obwakabaka oba tussa mu nkola Kabaka by'atulagira. Kati Kabaka atuma Katikkiro ebintu bingi era Katikkiro alina okussa mu nkola Kabaka by'aba amugambye okukola. Kati biddirira bibeera mu mikono gya Kabaka. Emyaka gino 11 nga Katikkiro akutte eddamula gyakwelonako olw'enkya era tugenda kutuusa emboozi endala ey'enjawulo ekwata ku nzirukanya emirimu gye bukyanga akwasibwa eddamula nga kw'otadde n'okusomozebwa kwafunye ku bulamu bw'omutanda Ssaabasajja Kabaka. Kaffe enteekateeka zonna ze tukola tuzimwanjulira. Kalo Nakibuule yakukuŋŋaanyiriza emboozi eno ku Radio TV Amasukkulumu.